kantu asime kitambiro nze namwe kitumuweereza mukama ekitambiro ekyo akisiime akigye emikolo gyakitwala kiviiremu erinnya lyekyo n'ekitiibwa naffe ekitugasi ayi mukama tuleese ekitambiro eky'obulokofu okulumiza okw'omunda okw'amali obeerevu omutuukirivu nga tadda kibi kisikire tukwegayiridde tuwe nga batukkiriza nga ye wemwesooka n'eneemayo wemwesooka n'eneemayo n'omulereza mu buli bbala naffe ye olw'okutusabira tuwonyezebwe emisango gyonna tukikusaba nga tuyita mu kristu mukama waffe omukama abeere nammwe musemitima twebaza omukama katonda waffe gwemba kisangino kutekwa kitufutamu mutufiya n'okulokoka gweomukama paati okutuukirwa nonomwenzaabuli kantusaba nnaku okukabaza bulijira buli wantu nga tuyita mu kristu mukama waffe gwe yaddira mali omberevu ennyo n'omutaliza mu buli ddala bbala lya kibi kisikire ye ajjudde enneema olyoke omutegekebwa otyo okusanira okuzaala omwana wo ne mugole w'ekereziya omubalagavu oleke nti okubira ddala mu matandika taliiko olufugiro yadde ebbala anti omubeerevu oyo mutukuvu ddala yeyaliwo okuzaala omwana w'okumalawo entanyu nga ke kaliga akataliiko musango era abantu bo wabamuteerawo mu bonna yaba abeera omuwolereza lukulwe abafunire enneema era kwe baba balabira obutuukirivu kyovoola banno nga twegate n'ebibiina n'ebibiina bamalayika ne tukutenda mu ssanyu nga tukulumiza nga tuyimba nti
Nawe marokuriye chekiro, etene karis, etene yebaz. Nawe ikinzuawe, nawe gamanti. Mutuole mnyo kuno mwena. Anine karise msai kwangi. Ukwenda gandhi mpiate yulubelela. Ukunaivo kubela mweno kubela wanjo kusonyi sevibi. Kino mchikora anga, wakunzi chukira. Chama gerecho kukiriza. Karendo ai mukama. Roku jukiro kufa nukuzukira. Tukweleza mkani kubwa mnekarisho yungu lukanga tukwebaza. Kwa tukwa nzo kimira maso kuna kukweleza. Tukwega ite nyunga tukwese ngeleza. Hapa kama nombino msaibia Kristu. Mwoyo mtukiri batukunganyo wa munu. Jukira ai mukama ekelezia wo abunye enkulungo yensi mujuze yena okwagalana wamune papa wafe Francisco n'omwepiskopi wafe Paulo nabo bonna abakwawulirwa mu bunadini jukira ebaganda bafabi basinga basubira okusukira bakirise bagiyojo yakayekania mu kitiibwa Jukira nawe fona wajire isamu kufa. Nafe fena tukwe gairi te kusasile. So nakuna kuna mtuwa kwa kutendo kukulumisa. Wamne Maria umbele vwa mtuki mnjina patonda. Yosefu wa mtuki vupa. Na abatume abatuki vwa ena abatuki vwa na. Abali wa kusanyo te obeda wa na. Nga tuita mwana u Yesu Kristo. Na pato menza avulikantu, avalechi muna moyo mtu ukirivu, mkristo na moyo tokufuna, na ufuna munae, elamu yema ufunia ulikenu na ulikitiwa, emire mene, emire.